Gulo polisi yayisizza ekibaluwa kye bakuntumye eri abantu abasoba mukaaga okuva eri Dr. Chris Baryomunsi, Robert Kyagulanyi Ssentamu, Muzeeyi Nathan Okoli, taata w'omugenzi Jacob Oulanyah, Omubaka Gilbert Oulanyah, Godfrey Kiwanda Ssubi n'abalala bannyonnyole ku bigambo bantu bye baze basaasaanya samwasamwa nti yabadde sipiika Jacob Oulanyah yafudde butwa. Kye twagala eri abantu bano si kwogera bwogezi bajje n'obukakafu obulaga nti obutwa bwaweebwa omuntu omugenzi awatali kubuusabuusa. Ani agambibwa okuba nti yamuwa obutwa buno ate yamubuwa mu ngeri efaanana etya, yamutuukirira atya? Batulage n'ebbaluwa ey'eddwaliro eryabwe eriraga nti omugenzi yafa butwa. Okusinziira ku poliisi nga yeesigama ku bbaluwa ez'ekikugu okuva malwaliro Oulanyah gye yafunirako obujjanjabi, omugenzi afa bulwadde bwa kookolo obwaviirako ebitundu by'omugaso omubiri gwe okunafuwa n'ebizikira. Alipoota ezaava mu malwaliro ag'ekikugu okuva e US Germany ne wano e Uganda galaga nti omugenzi yafa ekirwadde kya kansa ekyasobola okusensebula ebitundu eby'omunda n'ebimuviirako okufa. Mu samples zonna ze bamutoolako e Uganda, e Germany awamu ne US tewaliwo sample eyali eraga nti mwalimu obutwa mu mubiri gwe. Olwaliro omukubanokoddwayo poliisi okugenda okujeeyanjulira, Dr. Chris Baryomunsi ng'ono ye minisita avunaanyizibwa ku mawulire n'okulungamya eggwanga avuddeyo n'agumbula poliisi n'agamba nti mulanga bwemage n'agisaba emujje mukyayise Biboozi. Njagala okulabula Mukulu Kiwanda ne Fred Enanga erinnya lyange baliveeko. Poliisi bw'eba enoonyereza kyetaaga ebeere professional, kubanga oba oweereza omuntu summons CID ewandiika n'ekuweereza summons mu buwandiike. Summons tebaziweereza ku mizindaalo. Kirabika omukulu Enanga ayagala amawulire n'emizindaalo naye akole n'obwegendereza okutonoona amanya g'abantu. Dr. Baryomunsi agambye nti ku lwa gavumenti yali mulambulukufu bwe yalayogera ku nsonga z'obulwadde obwataja ku bolanya. Nze nga minisita wa information nze nasooka okubagamba nti okufa kwa Jacob Oulanyah kuvudde ku bulwadde obwabadde alina obulwadde obwa kansa. Ate n'abasawo batuwadde ripoota everi America gye yafiira elaga nti yali alina obulwadde obwa kansa n'ebirwadde ebigendera ku kansa. Ye position ya gavumenti n'essaawa zino. Mu ngeri emu asabye poliisi ekozese obukugu ng'erondola ensonga z'Oulanyah n'ategeeza nti tetekeddwa kutawaanya taata w'omugenzi kubanga embeera gyali mu kiseera kino yanyiike. Ne taata wa Oulanyah naye yakaziika omwana we, n'obwo bandi baagala kumubuuza bakikole mu professionally. Omusajja kyakaaba, si kirungi kati kugenda mu mawulire nga tukwagala jangu wano poliisi, jangu wano. Waliwo engero enungi gye bandikikozeemu kuba tebaagala kumujjako statement. Si kye kyensaba abapoliisi, kubanga engero gi Enanga bakikwatamu ayinja n'okuyita Jacob Oulanyah ntaje ku poliisi aweereza obujulizi, kubanga taata we agamba nti Jacob Oulanyah ye yangamba. Kati kigambo kya Jacob versus kya taata we, so babikole ne manner eri professional. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba engeri poliisi gy'egenda okukwatamu ensonga eno, wabula bannamateeka balaze nti poliisi yandiba ng'eyagala kumalira abantu biseera kubanga omusango oguyinza okuba oguvunaanibwa abantu bano teguliimu nsa. Poliisi bw'eba egamba nti enoonyereza kyatta muntu, then yandibadde egenda mu maaso nefuna n'ekiragiro kya kkooti ekimuziikula ekikola ne bakola kye bayita inquest ne bakebera omulambo. Naye olwaleero okuyita bano abagamba nti ono yangamba, nze ndaba poliisi eringa eyonoona obwonoonyi ebiseera era mmanyi nti wali kyegenda jiggusa file okujjako okwongera okusasamaza abantu, kubanga yandibadde eyogera nti tunoonya musango bwe guti, kubanga okugamba nti bawa amawulire ga bulimba si kituufu kubanga bo boogedde nti ono ye yangamba. Munnamateeka Jojo Musi agamba nti abantu basongeddwamu olunwe singa poliisi ebayita basobola okweyanjula, wabula fayire etaliiko alumiriza omuwaabi n'omujulizi terina gy'eraga. Kubanga ekisooka
bavunaanibwa musango ki. Ogenda ku poliisi, ogenda nga mujulizi, oba ogenda nga avunaanibwa, oba ogenda nga complainant. Kaakati bo bano be bavunaanibwa era bavunaanibwa musango ki. Ousiano Mukibi, BBS Telefaina, Gamboze. Kale, hebya Ponsi na Mukibi.